zokuzaka emabega mbadde ko na mawulire agankubibwe mabega wo ne bizibu byange byembaddemu tubijukira bulungi ne ebizibu byo nabyembaddemu nayimirira ku social media nemba gamba bannange ebintu bino bye bankoze bingi bintu useko ddala naye nembaga nti naye ngenda kukinonyereza kenvudde yebweru manya kenvudde wetuzira mukomera ngenda kunonyereza ndabandi yantusiza ko bizubuno ngenda mubaletera mubalage nti ddala yone yantusa ko bizubuno kuba bye bantadde ko byonna nkakasanga nti Allah sibitufu yese uno takola bino uno tajira bino uno akozita bino uno akola byonna kasasiro ngaya mulaba nganze mbi manyi siri mutufu sibitufu naye nkola ekyo kukakasa abantu ne bagaba nne kenvuddeyo ngenda baka kasa ebintu ebyo nentandika okunoonyereza ebintu ebyo nga nvuddeyo laba bwe ngenda nkizuula ngeyali mu lukwe lwonna okumanya ebintu ebyo byonna nga ye kabiite wange omumbejja wange ajati wange owe waka chatula katusabe go mwala banga ku TV ate go wenyini go akwata ne gulire ngo mulaba ali mu koti we bantu ala mu koti na bweru mu koti yajja na ingira na atula nange nenda banga wali baba tukwa bwe ntuko kuingira akaguli na afuluma na agenda ne babuza shehe omusango go gukirizibwa okweyimirira oyina bana akweyimirira ne ngamba ye nga manyi ekimbejja cyange wekiri kumbe cyakuvudde muda kumbe cyamvudde muda ngenda okuyita banange omulamuza ngamba baluwa bakoyimirira konze bali ajati wangaza ajati era nali mukaguli nenda ajana ajati nganze simanye tiyali yakulide mwaka nana yandide mwaka nana yali mwaka bintu bino era ekyo kumanya love yange yali wenyenge naye techande tiramu na bwarafiki na kweka nga muntu oba ajati onali mabega wa bintu bino nagende ruzira ngabembere we banga nabere ruzira oli mugu muntu wali ngabongama ati mchala we yakusiba mkuchawa ne woli nyene nchawa wo nenta nayo nenji chawa ngamba ni mchala wange ne naye twavude ku line kati nikati we mjebuliza kusonga yo mchala omchala mchali mwenda twatangana so ngeno okutambula okuvaye bweru okuvayo mukomera nenzire bweru tandika okunonyereza ebintu bino era nebaza nyo government ya fe eno ya NRM kulemberwa president wa fomulonje nyo baby face yo eri kakuta Museveni nti neyanziza neyanzege na ddala ku lwange kuba abasajja bantu lugunya abasajja bantu kaka ebikolobera abasajja banchunya ne bansiba nga bandagambo government ye kusiba nga mbuza reason why lwaki ensiba nga bangamba nti wajja wa sente omwana omuto bwatyo lwaki oyine tutumu mu ggwanga ensi yonna eyogera ku gwe amanya aga omanya ogajja wa agasomereddwa abantu ne bawona oli ruminati sente ozijjawa lwacho sobira omuntu edduwa nafuna byayagala toli ekyo kati abalabe bangabo beyambisa advantage eri ne bagamba nti government yensiba era nja kweyambisa omukutu guno ogwa new life ogwa lifestyle okubalaga ebifaananyi ebyo abantu mukyala wange beyakulembe beyakwatagana nabo mukyala wange yenyini nga yakulembedde ekiwendo gwe bayita shatula katusabe eyali mukyala wange yamuyita mukyala wange mwinamu omwana omu asigala mama w'abaana bange mwana ali myaka 10 asigala mama w'abaana bange nga bakulembeddwa mukyala wange ne kojjaawe n'omwami omulala era gwe njobalaga ebifaananyi byonanja bibalaga ayeeyitanga owa state house eyadduka ne kakadi ka state house yali akolera ku mulembe gwa Elkayanja oyali owawembule omusajja oyo ne babawummuza ne babagoba n'adduka ne kakadi ka state house kaakolerako vulongo toona kakadi kali kalaga nga kali active kakutunuzaamu oba oli wa polisi n'akugamba nti oyo mutwala asobola okujja omusibe mukukomera nga akugambye nti gavumenti oyo musibe gambye mwagala mumute naye atoba ina state house card omwami oyo njamu balaga so ye yali volongo to yeno kuntu useruzira nga banga mambu gavumenti yensiba kumbe ye mukyala wange eno ebbuba limutta kuba yali azudde nga mpasizaayo omukyalo naye nange nsaasi ekitegeeza ensonga y'omukyalo okutaboka nam lyali ebbuba ajja atya nti yamanya nti mpasizaayo ekikyalo ekigole era nja kibala ekinyalwanda naye nze tageti yange teyali yakuwasa mukyala kubanza embeera bize mumanya abajja ewange abanda bana kati ku mukutu guno nze okuva ku makya paka lwe buziba mbeera bize kati mbeera bize mu bintu bya kusamira abantu edduwa biki bino kati ate ne Allah najja nsumulula ne nfunamu omutwalo gwogulina nembaako ne byenneekolera naye natuula mbuliri bwange ne ngamba nti
mchalo ono gwenina nina umwana omu kuba mchalo wange yeyereetira ebizibu byokuzaala omwana omu okuzaala omwana omu lwaki kijja kitya nti yakozesa nnyo ebikerenda bino bye bayita ebigogola bifamily planning ebiyiso nga ye tayagala kuzaala mwana mulala mu mbeera eyo bw'amala okutuuka awo n'abeera nti azadde omwana omu bamukebera ng'omwana awezezza emyaka 7 ayagala okuzaala omwana omulala nga takyasobola n'ogaakofunayo omulala kati omwana aweza emyaka 9 ne ngamba kanfuneyo omulala anzalira omwana era namumukweka nanyo ne mutekeye ebbali kati ajja muzuula n'agamba nze saagalangako musajja ono gwe ndi naye wabula nze njagala bintu njagala business njagala sente n'ebyobugagga kyava kwatagana ne kojjawe n'oli kojjawe n'aleeta omusajja oli omuferewe ne basalawo ne banfutyanka ne bapanga amawulire ne bakola volongoto yo yenna era ebintu byange bimu baabitwala na kati emmotoka yange emu eya hali ya Kawundo kojja wa mukazi wange yagitambuliramu eri namba UBB 2064 stroke n erinnya lisoso siritegedde katushabe nyeriso kali ya musiraamu si musiraamu katushabe shatra yali bamuyita Margaret katushabe nali tunneraba kati nze we singira ko ku Kenzo nti olwafu nomukyalo ne mulaga nti tusiimaganyo njagala nange nkwagala nti ye ne mugamba nti ati kati tukole tutya ndi nyina kusiramuka nasiramuka olw'ebyenfuna era ne batuwoowa kyenajira ko nti ye yasiramuka olw'ebyaki ebyenfuna neddiini n'agamba nti kati kansiramuka olw'ebyenfuna nsooka embeereberewo mpange kati atagena okulaba tempasi z'omukazi omulala n'agamba olwono ayingiridde etageti yange kankole ki kampange nze bino nfune ebyenfuna omusajja mute era abaagalwa abalungi nagenda okuzuula nga mukyala wange yakola ebyenfuna temwanda bako mumawulire nga ndeese ekifaananyi kya mukazi wange nti walalala uno ye yansiba ye yakola bino lwaki nti omulimu gw'enkola gutusomesa okuluŋŋamya okutereka ebyama wano wendi ndi kasajja katono naye nina ebyama by'abantu bingi baminisita bahonarebo babishopu bapasita balevulandi bamaseeka byonna bitudde mu katwe kange kano naye byonna nsobola obihandoling era nobisirikira lwa nsonga ki nti nasomesebwa omulimu guno gw'enkola ogw'okusomera abantu edduwa ekisookera ddala kusirikira byama by'abantu kati nagenda okukizuula nga ekize wallahi allah aleese ajali nga tekwatagana na mukazi wange ng'olw'okujjayo okwabya mukazi wange mba neefuntula nzekkaobaekontodde kati jjukira nti olwo bwe nzizayo ne mwabya bannange yakola bino ajja kuvaayo nga naye mugenda muddusiza kamera mmwe mbamanyi era nammwe mwemanyi nga naye mugenda muddusiza kamera mumugambe naawe oyogera ki naye akasuka amafumu aleetaleeta nange nkasuka enzinga ne ŋŋamba sijja kukola ekyo kyemwava muntukako n'ensirika era kati okuleka omulabi wa Uganda lifestyle yategedde kokko akatono ku kintu ekyo naye abalala bambuuza seeka kiki Nsalawo kusirika. Seeka kiki nagamba nti Allah abantu bano mwabanjagala Allah ye yabaleeta anjagala ajja kusigala nga njagala era nga bye baasigala bajja wadde banku baamawulire gonna gonnaago baasigala abantu bajja ne ŋŋamba njagala aldo yamuteekateeka nga ajja kusigala nga njagala n'atanjagala ne bwe ndikola kitali njagala kaakati kansirika kino ekizibu kizze nga kiri mu famire yange bwe njabya famire yange nze mba neeyabya n'ensalawo nsirike so